We. X kodja. X be your daddy. Hii, ati wabaya mcha. Wale ono ya gamba yeta mumanyi. Mwala yali amanyi nyo msaji. Wabula ata yonge dokpanga na ya yogerako. Na gamba Grace Kanchako za swaziza. Akchalo Buganda. Bana baganda siwe tiyo wetu kuzibu. Wala bana fabaji obukulu. Tumanyi nti omusajja teba mwogerede. Biyo mungu bibabia wa. Biyo mungu. Ata biyo mbulidi. Tabi dabuelu ba sweetheart. Ali ku program ya ledo bako choiga mungu. Na ya ate Grace Kanchako ya bitademu public domain. Wacho nyumiza msajja munno. Yabadde anyumiza mukazi munne. Ah yabadde musajja tena ogundi ono umalo wa YouTube. Eh. Hey. Enechirala naye nchena gambye ntabantu amuine mitime mbi. Tuka membo audio waliwe ya jiba musimu. Oba wagadde kuswaza kana katoro dikaide ndaku yako. Kati umala bada. Kati katubye kaisemo. Kwa mako. Mm. Eh. Batu gambye mbozi tujibawe. Yiyo. Stufu banya. Tue ya gala. Tunamwete mina tabu ngafe. Nafe. Ayamdirida. Amina. Grace Kanya dea kagenda mbufumbo. Na yate ya yasizevi ama biyomusaji yomusaji ya meketa ama nyi. Kavu obulira bwenseka. Nari yeye andaba agenda kuseka. Wanga techikirizika. Mungu yuwe vya mungu. Echisenge duli. Echisenge koti ya bagalana. Oba muli bafumbo wate muli bafumbo. Okay. Kuvanga nze chembanyi tabadde mufumbo. Babadde bali mu relationship. Kuvanga obufumbo chintu kigazinyo. Ara singo bungi tebachimanyi ne abadde no muntu wegwayagala bati kibi ne wayinza obawe emberi ya musindikiriza ne nabagamba nti omuntu watukira okuyita omuguwe eddalu nti mwogere gweza abogere obulungi batobalaba omuntu asobola okuva mu mbeera ne buli muntu obusungu bwe obubosi bwe bwange musaba kuba mwegendereza ali akitinge bulungi kozi obulamu tebukoma ku olwo lw'obonyize eriyo obulamu obulala nga tuvudde mu busungu bw'ofunye essaawa Walo ya gambi denti oyo gai atambula na hawa sirikali sezala ya misena gai. Ate era sitirunji kukira kumacha kumuntu gota sakonsi no mkompe ya linga. Awo waliwo embere yoku tiyogola. Abantu tebalo wazen tithing tigwes kanali unlucky. Aizo buta veda unlucky na ye wainzo banga waliwo busonga butono nyo. Kukweta agotele. Nenga hizo kutabira unlucky kubanya kaya mtu wata ina mkisa mkisa guagu ina kubaba kuna kani ya gamba familia Prince Tome ya gala kuta mwana we ilate ya kiliza mwana we baby omoto yo nate ogwo musangira ni mkoti teguli yo kubange dogo teliri yo ogwo musangira ni mkoti teguli yo sima niti okutango mtu takutuse kwa nti jechiri Okay. Ekyo sesobola kukikkiririza. Oba kati Grace Kani baamugamba, baprinsima agamba, Grace mukadde ku munne tusokere ku myaka, emyaka relationship gyetaagisa. Kati waligo tusobola gaana kwagala munne. Wabula tuyina babuulira biki ebigendererwa. Naye baana mwe lwaki mutulemesa okwagala abantu, lwaki mugamba mbu Grace mukadde, Grace mwana muto. She's young, myaka 3 mwe ebiri gyokka. Are you for real? She's young. Aba kuzi. Ali 22. Ladies and gentlemen, tomorrow, Clever J agenda kubera wali erugogo guys. Agenda kuchisa bla. Tugenda tumuwagire. And of course, tumunonyezako na tunyonyola kunteka teka waziri. Wabula omukuru Abitech Salamu.